kitabo kya Baluku omutogo soka enyiriri olokubiri okutuuka kulo mukaga mu mwaka ogwokutaano kulunaku olw'omusanvu olw'omwezi mu budde abakaludeya bwe bakwatirwa Yerusalemu ne bakyokya omuliro. Ebigambo eby'ekitabo kino Baluku yabibasomera n'asomera Yekoniya mutabani wa Yoyakimu kabaka wa Yuda n'abantu bonna abajja okuwulira ekitabo n'ab'obuyinza n'abakungu n'abakadde n'abantu bonna okuva ku asinga obuto okutuusa ku asemba y'obukulu na bonna abaali mu Babiloni ku mugga Sudi ne bakabaka ne basiiba ne beegayirira mu maaso g'Omukama. Ebyo Omukama y'abyogera. Abooluganda abaagalwa, mbaniriza akawungeezi k'olwaleero, olunaku luno olw'okuna nga tuzze okusinza Omukama okweta mu ssaawa eno entukuvu, nga luno lwe lw'okuna lwaffe olw'okubiri mu budde buno obw'ekisiibo. Bwe twogera ku kisiibo, bangi oboolyawo twebuuza era tuyinza okwebuuza lwaki Abakatoliki balina obudde bw'akalema, lwaki nyaffe Kereziya yateekawo obudde bw'akalema bugasa ki? Okuva mu ssomo lye tuwulidde Baluku olw'embeera eyaliwo yajja n'asomera abantu bonna abaaliwo okuviira ddala kw'asinga obuto okutuuka kw'asinga obukulu. Olw'embeera eyaliwo abantu ne basalawo okubeera nga bagenda mu kisiibo. Embeera ey'okubonerera yali yeetaagisa bo okusobola okubeera mu ddembe basobole okufuna ekisa kya Katonda. N'olw'ensonga eyo Abakatoliki oba Ekereziya Katolika tulina obudde buno obw'akalema tusobole okulaga okunakuwala kwaffe olw'ebibi byaffe, tusobole okwebonereza olw'ebibi byaffe era nga tulaga okwagala okudda eri Omukama. Our desire to return to the Lord, to go back to the right path, tusembere eri Omukama. Era nga obudde obw'akalema, obudde obw'ekisiibo bulina empagi enkulu ssatu abasinga obungi ze tumanye obulungi, nga muno mwe muli okwegayirira, okusiiba ate n'okwefiisa. Prayer, fasting and almsgiving. Naye mu kawungeezi kano njagala twebuulirire ku mpagi ey'okusiiba, fasting. Bwe twogera ku kusiiba abamu bakutegeera bulungi. Nyaffe Kereziya yatutegekera akadde kano ak'okusobola okwetereeza tusobole okubeera nga tusemberera Omukama. Okusiiba kwe kwevaamu twerekereze byonna bye tulaba nga si birungi era twerekereze ebintu ebimu mu kiseera ekigere, nga mu kiseera ekyo ebyo bye twerekereza bigenda kutuyamba ffe okukyuka ate era bye twerekereza nga biyamba abalala. Okusiiba mpisa ya mwoyo. It is a spiritual activity. It is a spiritual discipline. Nyaffe Kereziya inga Musa bwe yakola naffe
wetu tyo tutambulira mu bisinde ebyo. Musa yakola Abaisraeli bonna baberenga ku lunaku olw'ekkumi mu mwezi ogw'omusanvu baluwaayo basobole okusiiba nga tebalidde kantu konna nga baddaabiriza olw'ebibi byabwe. Musa mu kukoowoola Abaisirayiri yali ayagala beemalire mu kwegayirira, beemalire mu kubeera nga beetukuza, beemalire mu kubeera nga beenaazaako ebibi, bwe batyo basobole okutambula nga Omukama bwe yali ayagala. Era Abakristo abaasookera ddala bwe tusoma mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume omutwe gw'13 olunyiriri olw'okubiri okutuuka ku lw'okusatu, Abakristo abaasookera ddala nga Kristo amaze okuddayo mu ggulu baatwala mu maaso empisa ey'okusiiba, ng'ekyali kibasiibya kwali kwetegekera ebyali bijja mu maaso, kwali kwetegekera gye baali bagenda okukola, kwali kwetegekera okuyigiriza kwabwe. Kristo ye yennyini yasuubiza abagoberezi be okusiiba era ng'agamba nti Omukama alituweera ffenna. Naye Omukama ono Yesu Kristo atulabula nti bwe tuba nga tusiibye tuleme kufumyafumya maaso gaffe ng'abakuusa, tuleme kubeera nga tusiiwuuka weesiga akazigo. Mu Matayo omutwe ogw'omukaaga olinyo lw'16 okutuuka lw'18 atulabula, era lino ly'essomo lye twawulira ku lunaku lwavvu, tofumyafumya maaso go, tolaga nsi yonna nti osiiba, tolaga nsi yonna nti oli mu mbeera eno ey'okusiiba, weesiga akazigo, weeteke mu mbeera entuufu eyo egenda okutuyamba okubeera nga tulongoosa mwoyo, so si kulaga nsi yonna nti n'ekisibo kitutwala kyovala n'emimwa gyonna gisiiwuuse. Nedda, Omukama ayagala twetabe mu kisiibo olw'omwoyo gwaffe. Ensonga nyingi lwaki abantu basiiba nga mulimu ez'omwoyo ate n'ez'olw'obulamu bwaffe. Ekisookera ddala, okusiiba kutuwa akaseera ak'okwegayirira. Tetusobola kwawula kusiiba ku kwegayirira. Mu mbeera ey'okusiiba abantu babeera nga beegayirira. Budde bwe tumala oba obudde bwe twandimaze nga tulya emmere, obudde obwo singa tubuwaayo nga tusiiba, singa tubuwaayo nga twegayirira, amaddala tuba tukoze ekintu eky'amaanyi. Bw'osalawo okwerekereza emmere n'owaayo akadde ako eddakiika ezo ze wandimaze ng'olya mu kwegayirira, era oba olina kye weeyongeddeko mu bulamu bwo obw'okutaasa omwoyo gwo. Singa tugendera wamu mu ssaala n'okusiiba, kitegeeza tuba tugasse okubeera nga tuli bumu n'Omukama oyo. Anti naye yennyini yasooka kusiiba, era mu kusiiba okwo yali yeerekereza kyakulya. Mu kusiiba kwaffe tubeere nga mu kwerekereza emmere obudde obwo ate tubuwaayo okwegayirira. Okusiiba kulaga nti twemaliza mu kwagala ekintu ekimu ate ne twemaliza ne mu kwegayirira. We demonstrate the depth of our desire to something, especially prayer. Kiraga nti tuli bamalirivu kw'ekyo kye tusabira. Bingi ebitutawanya mu nsi muno, bingi ebitusomoza mu nsi muno, bingi gye twagala okusabira, naye essaala eriko okusiiba ebeera y'amaanyi. Essaala eriko okusiiba ebeera ereetera omuntu okusumulukuka. Abantu ffenna twakoowoolwa Kitaffe Paapa Omutukuvu ng'ekisiibo kinaatera okutandika,
Natuko ulanti kuruo kusatu oruwa vu. Tusive oruwa mbera erimu Ukraine. Singa ekerezia nama ntufe natuwega ta. Mukusiva inge ya tetuwega irida. Omukama tasobola kulemwa kukola bintu byamanyi. Mukitabo cha Yoweri omulanzi. Omutwe ogusoka. Olunyiriri ole kumi n'ennya. Omukama yagamba Yoweri. Era bwatyo Yoweri. Nasobola okulangirira ekisibe ekitukuvu. Inga ayita olukungana. Olw'ekitiibwa. Basobole. Okubeeranga. Betaba mu kuzimba ekiggwa kya Katonda. Kati Yoweri mwecho kye yali asuubira okukola yasooka kusiiba. Teyasiiba yekka naye yasiiba n'abo be yali nabo. Era omukama y'omu ayagala tukyukire gyali nga tusiiba ate nga tukola nga tukaaba mu ngeri esaanidde era n'okukuba ebiwoobe. Mungeri esani denga tumukubire ebiwobe mu sakramento elya penitensia asobole okubanga ate atusasira. Okusiba kusumurula amanyi ga Katonda jetuli. Banji tetumanyi kigendererwa kya kusiba ne kusumurula amanyi ga Katonda jetuli. Banji tuli banafu mu mwoyo naye okusiba kutunyweza mu mwoyo. Bobera oyagala okuwangula amanyi g'omulabe sitani. Esala zo bulijjo zongerezeko okusiba kubanga amanyi g'ekisiibo amanyi g'okubeeranga twerekereza gawa omwoyo amanyi ate okulwanyisa sitaani. Sitaani ayagala nnyo okubeeranga ajja abantu mu kkubo lya Katonda, ajja abantu kumulamwa, amalamu abantu amanyi, atulemesa bwatyo n'atujja musubi. Na ye mukusiba sitaani oyo alemererwa okutuwangula. Bw'osiba n'omulabe wo akuviira, obeera omukubye ekkonde ddene nnyo. Ezra mu mutwe ogw'omunaana, ekitabo kya Ezra mu mutwe ogw'omunaana olunyiriri olw'abiri mu esatu. Ezra yasaba omukama era bw'atyo yagamba nti twasiiba ne twegayirira Katonda waffe ku nsonga eno, ensonga ezaali zibatawaanya. Bwatyo Ezra agamba nti omukama yawulira okwegayirira kwaffe. Naffe mu nsonga zaffe zitutawaanya bwe tunaasiiba, omukama anaawulira okwegayirira kwaffe. Abooluganda abaagalwa, tweweeyo mu kwegayirira okwo. Era mu Isaaya omutwe ogwataano omwomunaana omukama atulungamya mu ngeri gye tulina okusiibamu era okusiiba okwo nga bwe kulina okuba. Waliwo oli eyabuuza nti abakristu balina kusiiba batya? Bwe mbeera nga nasiibye emmere yange bwe buziba ntuule wali n'essepiki yange n'entamu yange ebbakuli yange n'eggwere. Abooluganda abaagalwa, omukama atulambika mu Isaaya omutwe gwa 5:8 engeri gye tulina okusiibamu. Ekisiibo bw'obanga osazeewo okwerekereza ebyokulya ebyo kitegeeza si bibyo. Beerako gw'obiwa era beerako oyo akifunamu, tuleme kubanga tubitereka tusobole okweggwera ennyo nga akawungeezi katuuse. Tekubeera kwa kuleta nnaku oba kubonyaabonyezebwa mu ffe nedda, wabula kubeera kwa kufuna lunaku omuntu lwe yeebonerezaako. Nga tulumya omubiri gwaffe kituviramu ate okufuna amaanyi mu mwoyo gwaffe. Kigendererwa ki oba birungi ki bye tufuna bwe tubeera nga tusiibye? Birungi ki ebiva mu kusiiba kwaffe? Ebirungi ebiva mu kusiiba nabyo tujja kubyesigamya ku ebyo ebiri mu biwandiiko ebitukuvu. Abantu ba Katonda basiibanga nga balina ekigendererwa mu kiragaano ekikadde. Mu kusookera ddala bwe tutunuulira Musa, kitulaga nti
tulina okubeera nga tusiiba omukama atuyambe tubeere ebibya ebinywevu. To be strong vessels. Kyekyo lwaki bannaddiini b'abasaseredooti bwe babanga tebannaba kubatuusa ku ddaala eryo beetaba mu kisiibo, kubanga buli omu yeetaaga okubeera nga anywezebwa, so that you may carry the glories of the Lord with the strength. Omukama yawa Musa akadde mu kitabo ekyokuva Exodus chapter 34 verse 28. Musa yasoka n'asiiba ennaku n'ebiro 40, bwatyo n'alyokka akomawo ng'akutte ebipande eby'amayinja okwali ebiragiro by'Omukama. Kitegeeza Musa yali afunye amaanyi agalambika abantu ku ky'Omukama kyabeetaaza, ku ky'Omukama kyayagala bakole. Nze nammwe mu kusiiba kwaffe tuluubiriremu okubeera ebibya eby'amaanyi ebigenda okubeeramu omwoyo omugumu era omuvumu ogwo ogunaalambikanga abalala ku ki Katonda kyayagala mu Ekereziya Katolika. Ekyokubiri kituwa ekisiibo, kituwa okubeera nga tuwangula. Abayisirayeri baasiiba nga tebannafuna byamagero era nga tebannawangula. Mu kitabo eky'ebyafaayo ekyokubiri omutwe ogwabiri olunyinya olwokubiri okutuuka ku lwokusatu, Yosafaati bwe yali alumbibwa yakowoola ab'ekibuga kya Yuda bonna bajje basobole okwegayirira Omukama, bajje basobole okubeera nga beetaba mu kusiiba. Bw'atyo n'asobola okubeera nga awangula ne banne. Naffe tujja kuwangula nga twetaba mu kusiiba, tusobole okubeera nga tufuna essanyu erya nnamaddala. Ekirala, tulambikibwa buli lwe tubeera mu kisiibo. Tulambikibwa Omukama n'omwoyo w'Omukama bwe tubeera nga twetabye mu kusiiba. Twagala okulambikibwa, abantu batuwa amagezi, abantu ne batuwa ebirowoozo byabwe, naye ate mu kusiiba tuwuliriza n'eddoboozi ly'Omukama, kubanga yennyini atuwa amaanyi. Nga ye bwe yalambika Danieri, Danieri oyo n'asobola okubeera nga awangula mu ngeri ezitali zimu, yakyukira Danieri, yakyukira eri Omukama ng'asaba ne yeetonda ne yeenenya. Lwaki yali yeenenya nga yeetonda? Kubanga ensi gye yalimu yali eyonoonye era Omukama yamuyamba. Naffe tujja kulambikibwa olw'okubanga tusiiba olwa famire zaffe, olw'ekika kyaffe, ne ku lwaffe ffennyini naffe tujja kulambikibwa, tusobole okubeera nga tuwangula mu mbeera ezitali zimu. Mu kusiiba kuno eno era Omukama atuwa ne tufuna obuvumu n'amaanyi ne tusobola okukola eby'amaanyi. Nehemiya yali alina okuzimba ekiggwa, bw'atyo Nehemiya yasobola okuzimba ekiggwa naye ng'asoose kwewongayo eri Omukama nga yeewaayo mu kisiibo. Yakabirira Omukama, yatuula n'asaba Omukama, yasiiba era Omukama yamuwuliriza n'asobola okukunga abantu ne basobola okuzimba ekiggwa ky'Omukama. Naffe nga tuzimba ekiggwa ky'Omukama gwe mwoyo gwaffe, tulina okwetaba mu kusiiba tusobole okumala amaanyi ag'omubiri agaleetera omwoyo gwaffe okuzikirira ne tusobola okuwangula. Abooluganda abaagalwa, Yesu Kristu okusobola okuwangula ebikemo yasooka kusiiba. Mu kusiiba kwaffe naffe tujja kuwangula ebikemo. Ebikemo bingi nnyo mu nsi muno, buli omu waali mu kiti kye alina ebikemo ebimujjira.
ebikemo byolina ebikemo byetulina tusobola kubiwangulira mu kusiba. Yesu Kristu mu Luka omutwe ogwokuna yafuna ebikemo bisatu, naye ebikemo ebyo Sitaani engeri gye yali ayagala okumusuulamu yamuwangula, kubanga yali afunye amaanyi ng'agajja mu kusiiba. Naffe twetabe mu kusiiba ng'ate bwe twegayirira. Kristu ennaku anamuddungu yazimala mu kusiiba nga yeegayirira. Ate ne Musa ku lusozi ennaku ana yazimala ng'asiiba ate ng'awuliriza Omukama. Bwe tunaabeeranga twetabye mu kusiiba n'okwegayirira, tujja kuwangula ebikemo ebituli obubi. Bangi tuyinza okuubisibwa nno olw'okubanga tuli mu kusiiba, olw'okubanga tuli mu mbeera eyo ey'ekisiibo nga ekereziya. Erowooza nti mu kusiiba olwo essaala zaffe zigenda kuddibwamu otomatikale. Si bwe kibeera. Bwe tusiiba, Katonda aba atuwa maanyi ga kubeeranga atuddamu n'enneema ye nga ye bw'ayagadde. Omukama oyo yennyini atuyamba ng'atuwa amaanyi. Essaala yo obaoyaawo bw'onoosiiba tegenda kuddibwamu otomatikale, naye ate Omukama ajja kuwa amaanyi era ye akuddemu mu budde obwo nga ye bwe yateekateeka. Fasting, it just only simplifies and prepares us for God's answer. Nti nno okusiiba kututeekateeka tusobole okufuna okuddibwamu okw'Omukama. Ebibuuzo bibeera bingi mu kusiiba, era abantu bangi beebuuza n'engeri gye balina okusiibamu. Nga tweyamba omutwe ogwataano mu omunaana mu Yesaya, tujja kuba tulambikibwa mu kusiiba. Nti okusiiba kubeera kwa kwewaayo mu kwegayirira, kubeera kwa kukolera balala bulungi, kubeera kwa kubeera kumpi ne Katonda, kubeera kwa kwenenya, kuba kwa kwezza bujja. Kye kisiibo ekyo Omukama ky'ayagala twetabemu. Ne mu kwezza obujja olumu tutwalirizibwa ne tuwambibwa okwerabira oboolyawo n'obutajjukira. Waliwo eyabuuza ennaku ezo olw'okubanga yasanga munne mu restaurant emu, yamusanga nga bamugabudde akatogo kaali ka ekyenkya nga kalimu ennyama. N'amugamba, gundi toli mu Katuliki? Nti ndi mu Katuliki. Dero lwakutaano tolina kulya nnyama? Naga, neerabidde nnyo. Kati bino ebifika mbise ebbali kandyemu amatooke. Ne bw'obeera ng'ebifyo obitadde ebbali n'olyamu amatooke, obeera olidde ennyama. Tukole ebyo ebitulagirwa okukola mu budde buno obw'ekisiibo, tusobole okufuna empeera ya Katonda. Era mu kusiiba kuno abamu tebalina kusiiba ku lwaki? Olw'embeera eyo gye balimu. Kubanga bw'osanga omukadde ow'emyaka 9 ng'ali mu kusiiba ate yeba suicide, n'omukyala w'olubuto eba suicide, ate n'abaana tolina mukaka kusiiba, yonsa omwana gundi. Omwana tomuteeka mu kisiibo. Olw'okubanga oli mu kisiibo, n'embuzi zonna zisiibe n'ente. Awaaye tubeere benkanya mu kusiiba kwaffe, Omukama asobole okutuwa ebirungi bye n'empeera. Twesabire abooluganda abaagalwa tusobole okufuna mu kisiibo kyaffe nga twewaayo kye twerekereza mu kusiiba, kiyambe abantu abalala.